mbagala nnyo yonaje musinziro kubanga mugoberera omukutu gwa kwenda life science nzese gaba morishidi hey waliwo akatambi akafulumye nga waliwo bantu ba fresher ndoza bebana babera baka joininga university ngali ku balcony nga akole ekikolwa ekitali kirungi. So simanyo oba tayina girlfriend, simanyo oba kulukudu tamanyiyo. Ye ekyamutembye nakwata akasimu ke nadda ku balcony natandika munnange kakananga akagoba akamazimu. Ita ku 0 7 0 9 6 8 5 2 dagali ya abo era nga lijjanjaba obulwadde oba ausis pressure sukali omugejjo amanya agali bwebuka namwe wasijja nkusaidia ekisenge tebitambula bulungi. Kati kakati omusajja yagenda maaso n'okubeera ng'awa abaana be babiri obutwa ne bafa ate n'omuto n'amuleka okumpi n'emirambo amunnange yafudde. Kati ono nga ye George Kabirigo. George Kabirigo amunnange asige gali amanyaga okuva mu buto ye yali George Ssenyondo. Kati George Ssenyondo ono oluvannyuma lwa maama we Florence Namirimu okumutegeeza nti Juli si kye kikaakyo ono n'amugaba mu kika ekirala kya Emmanuel Junju. Emmanuel Junju ono nga abeera sayidi zeeyo Lwannume. Kati awo ne mukyusa erinnya ne batandika omuyita Kabirigo. Munnaye Kabirigo ono mukyala we era nga ye Florence Nakyagaba yabadde yaakanoba emyezi ng'ebiri emabega. Era omukyala agamba nti omusajja ono yamukubiranga essimu n'amugamba mukazi gwo kyagaanye okudda mu maka gange. Naye nja kukola ekintu ky'olifa teweerabidde walibadde mugezi n'okomawo. Kati maama w'abaana bano eno abattiddwa munnange abadde naye abeera sayidi zeeyo emabiriizi mu Lwengo agamba nti omusajja buli kaseera abadde nga amukomekereza ng'amugamba ojja kudda ojja kukomawo osaaga nja kukola ekintu gwe ky'ojja okwejjusa mu bulamu bwo. Kati ono mugenda maaso n'okubanga awa abaana obutwa munnange yagenda maaso n'okubeera ng'abasuula okuliraanawe kereziya sayidi zeeyo ku kyalo Lwannume mu disitulikiti ey'e Kalungu. Kati ono era naye okuliraanawe kereziya naye yali yeewadde obutwa era yali bubi nnyo birabirabirabirina byatuukawo ku lunaku lwali lwa Saturday. Kati ono bagenda maaso n'okubeera nga ye bamuddusa mu ddwaliro erya St Joseph Health Center 4 era eno gyeyagenze maaso n'okubeera nga asiza omukago ogunkomerera. Agenze okufa ng'era ali ku bunnyogoga nga balinze w'amalira bw'atyo okutereera bamuguleko emisango omuli ogw'okugezaako okwetta n'okutta abaana banene abaana be. Kati mu mbeera bw'etyo munnange abaana banene abagenze maaso n'okubeera nga battibwa kwabaddeko abaana b'ono omwami, kwabaddeko Christine Nabaterega, ne kubeerako Joram Kaulidde, ne kubeerako ne Josephine Nababinga. Okitegeera bulungi nnyo. Kati omu ye teyamutta, yattako babiri byawo obutwa, omulala naye n'amulekaawo okuliraana emirambo egyo. Kibi nnyo, kibi ddala. Muzadde okkera ku makya n'ozaala abaana ate bwe kenyini n'okuumya obulamu bwabwe. Byebyo nze sigamba Rashid.